Kano kakose ni mumudu ulwaliru. Yes, kakati abana avalye Dubai. Mubarikeyo. Yes, mubarikeyo. Te mubareta, nupwe barete. Yes, nupwe barete. Abana avalye Dubai. Bibi no bitansi. Mubarikeyo. Mubarikeyo, government. Bantu baliba mekabo. How many population ya Uganda? Hopeless people. Baso bachima government. Bili mulimi we mulabu we muji. Bili idiot kina. A passport. Kwa wali ya chukua wa Dubai. Kwa kini mwena government nyamba. Baso siya mapeti sini karinyo. Mubireke. Atina wali kwa wali kwa wali. Tuge no baro. Haka janja kwa wali. Kwa wali kwa wali kwa wali kwa wali kwa wali. Kamuweke yali yogererwa abadokita abazaji abasoma ebitabo byabwe nga balina obwongo battaanye ensonga ne bweba ekoze ensobi efaayo n'egibuzaabuza kati majanja ikyulimu abajyogererai Bobiwine wasudde nnyo mwami Museveni olimba wamukubye ekigo kino ne wamukubye n'ekirabu wanga kati ichuli kwa vude yoku defendinga ala na yuka wakatona wangu etu seke kakati anero defendinga wachi ni wani sose ne makubuza ne makuwa kubiyoko ya na yese mwemuge na kuzi sese ichuli kwa defendings kakati ichuli kankutegeze kintu kimu nti byonna byoyogedde tubiwulidde naye obyogeredde wansi wa butamanya sandi kuzeemu naye Bobi Wine alina akayimba keyayimba simanyi bwe kagenda naye kagamba nti oyo amanyi nga amanyi nti amanyi abeera yeebase mu muzukuse ate atamanyi nga tamanyi nti tamanyi abeera muyizi mu muyigirize something like kina bwe kigenda bwe kityo Neka kati byonna kambi gatte wamu kubanga byonna obiri. Eyo oyinza okubanga weebase nga weetaaga kuzuukusa. Oba oyinza okubanga omanyi naye nga tomanyi titomanyi nga weetaaga kuyigiriza. Gavumenti gy'oyogerako bebe ffe gavumenti. Yenze gavumenti abaana abo boola bawuye gavumenti. Ismail gwe gavumenti. Faba wa mandate abasirikale abo okututulugunya. Faba wa mandate abasirikale abo kutudetaininga without trial. Faba wa mandate fabantu kubanga constitution ya Uganda akawaido nambemu kagamba nti all of powers belongs to the people. Isima ebyo bimanyi oba tobimanyi nebyo nakye kiri nze nkugatidde wamu mukayimba ka Bobi Wine nti bwoba tomanyi kankuzukuse all of powers belongs to the people. Kakati awo bwe tuva awo isima njagala nkubuulira ekintu ekyokubiri ky'obadde otamanyi. Nkusaba nnyo onoonye ku basajja abaakolanga kubanga kati oleekaanye nnyo oleekaanye n'endaba nze n'akamira akato oleekaanye n'endaba n'akamira akato kiswaza tekiba kya buntu okuvaayo ng'oleekaana buleekaanyi with no sense wakiri vaayo okoleka sense akati nnyo mu by'oleekaana naye bino mbigamba n'abalinga ggwe nti vaayo ndage abasajja abaleekaananga abaayogezanga amaanyi nga g'oyogeza olwaleero baliwa ndaga kitatta just waali mundage gyonna mulabyeko nga bambi yeezinza ati nayi kitatta ensi yakukakkanya amiina alhamdulillah ndaga sipapa aliwa yisima naawa obojja naye nga tonnatuukawo nsaba nkutegeeza ebigambo bino kubanga gw'okyaliwo osobola okubiwulira nti ggwe n'abakufaanana muli basindisi ba kimotoka kikadde ekimotoka ekikadde gwanda bakimanyi bwe kifiira ku luguudo kibeera kyetaaga abakisukuma kati babakuŋŋaanya mwenna ab'okukyalo ne mujja ne mukisindika olwaka mwe kibalekera mukka nga kisuulayo be bayisima bali mu kusukuma ekimotoka olw'okubanga kibawadde emitwalo ebiri bwe kijyaka bwe kiti kigenda basi muwuliza mukka musigala mwekubako mukka kyo nga kigenze tekiddamu kuyimirira kuba ate bwe kiyimirira kiba kigenda kuddamu ate kizitire kakati be bayisima basukuma ekimotoka ekikadde gye batamanyi gye kyava isima akusekeredde ne banno mwawedde dda ne Bobi Wine wawangudde Museveni.